Saza busiro abatuze kuchalo nkumba central mutawuni kanse ye katabi bakedde kwekalakasa ne baggala ekkubo eriono neddwe bimoto kebisombo musenyu mu kirombe kye kayirira omusasi waffe kakoza George William kabikuwe. Abatuze kuchalo nkumba central nga bakulembeddwa mu sentebe w'ekyalo kino Petero Omponye bebakedde okwegugunga okulemesa ebimotoka ebisomba omusenyu mu kirombe kye kayirira ekyali kyaggalwa gye buvuddeko nga bagamba nti bibononedde amakubo gaabwe ebiremesezza abatuuze n'abaana b'amasomero okutuuka obulungi maka gaabwe nga bagamba nti enfunda nnyingi bazze beekubira omulanga kwabo abasima omusenyu naye tebayambiddwa kwe kusalawo ne batuula mu kkubo lino. Ekituuzizza mu kkubo kutukolera kkubo lyaffe liddewo ku mutindo gwalyo nga bwe libadde abatuuze be baliyeekolera so si town council ejja netuyamba ku kkubo naye ebinnya bibeera mu makubo ng'ekyalo abantu ne beekubasaagala agalamidde ne bajja ne beekolera amakubo gaabwe ffe kyetusaba kyokka bano abasima omusenyu batukolere tetulina kirala. Oba omuntu yenna asobola okufiira mu nnyumba tolina woyinza kumuyisa kumuddusa kumutwala mu ddwaliro ne bebeera boda boda ey'emipiira ebiri tesobola kuyitawo. Abaana tebakyasoma abapangisa ababayina bonna baddusi waliyo eyafudde yalemeddwa okutuuka waasula omulambo tebasobola kuleeta bannange tusaba batuyambe bekikwatako buli omu gwe kikwatako batuyambe batukolere ekkubo naye abatuuze tuli bubi mu mbeera eyo tufa. CBS ekoze kaweefube w'okunoonyereza ku nsonga eno era twogeddeko ne Alex Musinguzi avunaanyizibwa ku by'okusima omusenyu mu kirombe kino ekyekayirira n'atutegeeza nti ekikolo ekyokuziba oluguudo kibakosezza ng'abasima omusenyu naye baateseganya dda n'abakulembeze mu kitundu okulongoosa ekkubo erikkirira mu kirombe wabula omulimu si mwangu. Ne twateesa nabo ekkubo eyo likolebwa emiti gyonna gisombye twakasatuza zasitudde emiti yawo neziteekawo emiti wansi ekkubo esiri yangu kuba wakayiwa amayinja oba motoka mmeka tubana kubala tugenda maaso ekkubo siigamba nti kintu kyokona kibakoze kyekyamu kubanga nabatuuze abo bennyini kuba kati bakola tubona basanyufu bakola ku kyalo awo bennyini webagamba twakayiwa emotoka iwaza amayinja tusana kubala okwekola tulimu waki ni progress kati kyebakoze ekyo kikyamu era ni mukubozi kwa bachia malikati. Ku CBS FM yobu jajja nze George William Kakoza Entebbe. Musaza Buddu nga district ye Kalungu yeteekera okutongoza programu ya Parish Development Model abakulira zisako batabukidde district nga balumiriza nti bammemba abasinga abalina okuganyulwa mu nteekateeka eno bakasukiddwa bali nga naye basomesebwa nabyo bibuzaabuza omusasi wa Fensubuga Muzafalu ya Birina. Bano nga bakulembeddwa mu Luswata Jime Mujiri omu ku bakulembeze ba sako ya Parish Development Model mu muluka gwa Kaliro mu kibuga Lukaya bagamba nti ebiwandiiko ebibaweebwa ebikwata ku Parish Development Model bikyuka buli kadde. Luswata Jime Mujiri agambye nti bangi ku bammemba abawandiikibwa kyokka abakulu bagenze okukomyawo empapula nga batono nnyo abayiseemu okuweebwa ku ssente zino. Abatuuze bano bagamba nti ebya Parish Development Model mu kiseera kino mu district ya Kalungu bibasobedde toiza kuyisa bantu kusende ziliko noyisa ya bantu 30 noganti bano bagende abalonchingireko embapula nezida nezigamba nti bano bangi nnyo tulondemu omu babiri basatu ezo sente zibaza kyezo kugamba kitegeeza sente ezo tezili yo waliyo seneza abantu basatu ebiwandiiko bichu ukencha neguro avude mu ministry ayogera kirala avude ku district ayogera kirala avude ku council na nyonyola kirala guideline zichu ukaezo ezivude mu ministry nezo ku district nezo ku council. Matovu Honesty ononga i district commercial officer owa Kalungu eranga imukwanaganya wente katekene ya Parish Development Model district ye Kalungu mukogera ko ne radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ategezeza nti program eno ya Parish Development Model ebadde egenda okutongozebwa encha mu district ye Kalungu ebyokujitongoza encha babiyimiriza olw'okuba nti saba minister w'eggwanga Nabbanja Musafiri yabadde agenda okuba omugenyi omukulu mu kutongoza program eno wabula nti ono Nabbanja n'abakulembeza abalala President Museveni yabayise olunaku olw'encha nga nabwe kiti ebyokutongoza program eno mu district ye Kalungu bya wiki eyejja kyokka Matovu Honesty agumiza bannakalungu abalina okufuna ku sente zino eza Parish Development Model agambye nti buli mutuuze agenda kufuna sente zino n'agamba nti bangi ku bo bagenze okukebera mu system nga tebaliimu kyokka nti basindise ddaba Parish Chief naddala muluka gwa Kaliro ne Vira Maria batereze ensonga eno.
tewali muntu yena yena agenda ku missing okufuna sente kasita bewa wali wandikisa mu Paris Development Circle olimu bibiina olimu enterprise groups temupapa tugenda kulaunchinga tutandika ne Villa Maria nomuluka gwe Villa Maria nomuluka gwe Kalere Lukwaya tugenda kulaunchinga ate kila kinja kato kubategeza mwina kuba mwine ndaga muntu mwina kubeda mu system kubanga bogenda ku apply ngalo ni mu system ungatoli mwina system ewe kugana kulwa CBS radio yobu jaja nsobu gamu za faru ekalungu mubudu Musaza Buwekula abatuze mu gombola ye Butorogo mu district ye Mubende bechwachwanye ne balangira abakulembeze babwe obuliyako obubajudde olw'okukola ng'enguudo mu ngeri ya kaligwera mweyo omusasi wa fesebufu baana ba kintu kabituwe abatuze mu gombola ye Butorogo mu district ye Mubende bavudde mu mbeera ne balangira abakulembeze babwe ku district olw'obuliyako obwetobese mu kulima enguudo mu kitundu kino Zibagami ntizibavideko kutaganyirwa mu nsimbi za government. Bano bategeezezza nti beewuunya okulaba. Ng'enguudo zonna zirimu mu kitundu kyabwe zirimu mu ngeri ya gadibe ngalye. Era nga baba bakamaliza batozirima zonna ne zijjula aganya. Ekibavideko n'okutandika okwambala nga gumboots okubaako gye balaga olw'ekomakuba amabi ennyo. Bano bannyonnyodde nkyo kibavideko n'okulemesebwa okutambuza ebyamaguzi byabwe okweggya mu bwavu. Songa bajibwako omusolo mungi nnyo ddane babasuubiza ng'ebagenda obatuusiza enkulaakulana mu bitundu byabwe ekintu kye batafunye bwe bati kwe kusaba abakulu ku disitulikiti ye Mubende babeeko ne kye bakola balabe nga babataasa abakolera emakuba agategeerekeka Timwigo kutuyira kamalamu kuba kati bweyiwawo ebitakataka kwononeka ngatolwawo kukola kati tufenga bana Uganda tuba tusigala tuye mu lugunya enkola ya gavumenti gavumenti egenda nesindika sente zimala okukola oluguudo naye simanyi lwaki mutukolera oluguudo nga luli temporary nga teruli ku mutindo bulungi simanyi kiva ku ki kiva ku batendala kiva ku ki gavumenti erina sente zimala okukolera abantu kati ekkubo lye Butorogo kuva e Butorogo tuuke Mubende tubeera n'ebyamaguzi bingi obulodde obufulumeeyo obumonde obufulumeeyo kasooli bijanjalo naye simanyi lwaki mutukolere ekkubo nga lyakutubonyabonya kino ekijjidde ng'enguudo ezisinga obungi mu ggombolola eno ey'e Butorogo zaalimiddwa naye mu mbeera etasanyusa era nga tezikyayitikamu olw'enkuba eno etonnya mu kiseera kino ennyingi ebutasalako bo abamu ku bakulu ku disitulikiti bategeezezza nti ddala kituufu waliwo amakuba agaalimiddwa mu ggombolola eno ey'e Butorogo mu ngeri eteri nnungi naye nti obuzibu bwavudde ku kontulakita ate atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe Sebofu bana ba kintu kironde CBS FM Mubende Musaza Buddu wazzeewo okusika omuguwa nate mu bannakibiina kyNRM ebukoma nsimbi nga bakaayanira olunaku olw'okutegekerako emikolo gy'ekibiina kyabwe mu disitulikiti eyo emikolo ebiri nga gyonna gikulembeddwamu abakulu mu kibiina kyNRM gye gyategekeddwa ku lunaku lumu mu bifo eby'enjawulo nga buli omu agamba nti ye yasooka okulonda olunaku n'ekifo nnyini ntebe wa NRM Bukomansimbi Shafik Mwanje yategese omukolo ogw'NRM ogwameefuga mu disitulikiti y'Bukomansimbi kw'ossa n'okutongolezaako enteekateeka eya muzeeyi tova ku Maine kyokka yafeesi ya RDC nayo netegeka omukolo ogw'olunaku lw'abakyala kw'ossa n'okutongolezaako enteekateeka eya Parish Development Model nga byonna bigenda kubaawo nga 25 omwezi guno Mwanje Shafik alangidde abakulembeze mu yafeesi ya RDC okuba n'enkwe n'okutondawo entalo mu kibiina kyabwe n'agamba nti ye azze alonda ennaku ez'enjawulo nga naye buli lunaku lw'alonda ate nabo lwe bateekako omukolo gwabwe n'ekigendererwa eky'okulemesa omukolo gwa bannakibiina olw'ensonga zaabwe ng'abantu Wabula abakulu mu yafeesi okuli ya RDC kulemberwa Jane Francis Kagayi eyaddiso n'endala bagamba nti baasooka kulonda lwabiri mu musanvu kyokka omugenyi omukulu n'abawa lwabiri mu ttaano ng'enkiiko zonna ezitegeka olunaku olwo yafeesi ya nnyini ntebe w'NRM Bukomansimbi ebadde eyitibwa okuzeetabamu yadde ng'ebadde ateyo tesindika muntu yonna n'omu kugikiikirira Kyokka ye Mwanje Shafika wakanyiza eby'okumuyita mu nkiiko kyokka ye n'akunga bukunzi bana NRM nti beyiwe mu kisaawe ebigasa ku mukolo ye gw'agamba nti gwe gugendeddwamu okugatta bana NRM abaludde nga basojjagana ekigendererwa mu kuteekateeka n'amaanyi gano komyawo NRM obumu kwe kulaga muzeeyi nti bwogeza n'otuviira ffe tetulina gye tudda n'olwekyo twagala okwaniriza mwenna n'olwekyo nkubiriza bana Bukomansimbi mwenna bana NRM mwenna buli memba buli muna NRM tukere ebigasa saawa bbiri zitusange n'abana asobola okusulayo Radio Kyabasa ekitegeddeko nti waliwo olukiiko oluyitiddwa olwaleero okugonjoola obutakkaanya buno
Musaza Kabula abantu basabasajja Kabaka abawangalira musaza eryo bakubiriziddwa okuwagira enteekateeka ez'Obwakabaka ezibakulaakulanya. Bannakabula beetegekera okuleeta oluwalo embuga ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja ogwokutaano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka e Mmengo. Omwami wa Kabaka owessaza Kabula Lumama David Luyimba Azikingi bw'abadde ng'atongoza enteekateeka eno eri abaami ba Kabaka abaamagombolola, abasabye bakunge bannakabula bonna beenyigire mu nteekateeka eno. Lumama agamba nti waliwo essuubi mu bannakabula abeeyongedde okwenyigira mu nteekateeka ez'Obwakabaka, n'asaba enkola eno etwalibwe mu baana b'amasomero bamanye obuvunaanyizibwa bwabwe eri Obwakabaka okuva nga bato. Mbakubiriza mwena bannange okujjumbira kubanga tukimanyi nti ffe tuyimirizaawo ensawo ya Buganda. Nsaba ku mulundi guno twenyigiremu nnyo. Buli mwaka emyaka gye tumaze mu bukulembeze tuzze tulinnya, era mulundi guno saagala tusigale ku nsimbi ze zimu ze twatwala omwaka oguwedde, njagala tweyongereko buli mwaka tweyongere okulinnya. Njagala mu ngeri y'enjawulo okubiriza abantu mwenna abagenda okwenyigira mu luwalo lw'omulundi guno, tujjumbire nnyo okutwala abaana. Okubanga abaana tweyongera okubanyikizaamu empisa ey'okwagala Obwakabaka bwa Buganda, ate n'okulira mu kwagala okwo n'okumanya ebigenda mu maaso mu Bwakabaka bwabwe. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'eggombolola ya Ssaabaddu lya Ntonde Haji Yusuf Kajubi ategeezezza nti ku mulundi guno baagala eggombolola yaabwe yebeesinga amagombolola gonna ag'omu Buganda. Musaza Kyaggwe District ey'Emukono efunvubidde ku kyokuteekawo ekifo ekisasulirwa private wing ku ddwaliro ya government erya Mukono General Hospital, nga bagamba nti mu kifo ky'okujja ku bantu ensimbi mu bukyamu basazeewo bakitongoze abasobola okusasulira ekifo kino basasule ate abatasobola bagende mu kyabangi General Wing. Nyine entebe wa District y'Emukono Reverend Peter Bakaluba Mukasa agamba nti bafunye okwemulugunya emirundi mingi nti abantu abeeyita abasawo bajja kubalwadde ensimbi, n'agamba nti kati baagala kino kitongozebwe nga tekikolebwa mu ngeri nkyamu, nga buli awulira nti ye ayagala kusasula ng'agenda wasasulirwa olwo abatasobola bagende mu lukale. Fenna kye tunoonya tetulina kirala. Abasawo okutambulira mu nkola, charging police bagiyige, akuba stamp wali receipt abeerewo, receipt azuwe mu bwenkanya, ate tutandika okuzibikira emiwaatu egyo gyonna egy'abantu abaveeyo ebbali. Ate abantu be bajja, olugira bwe bati nga yatodde dda ssente ng'aziwadde. Ozuwani, demand for receipt, okusinga ate okulinda IGG nga zenoga waawo omulwadde wange eyo kye bankoze wano nga tukitegeezezza. Jangwe wa chairman wa district, jangwe wa RDC, jangwe wa mayor, jangwe reporting ku police, tumanye nina forusi tubanga tetumanyi olusi ne babalimba limbe eyo ngolusi n'ababalimba limba sibakozi baddwaliro lino. Reverend Peter Bakaluba Mukasa atubulidde nti batandise okunoonyereza ku basawo abasinze okusongwamu olunwe okumanya obutuufu bw'ensonga eno, nga bwe banaakizuula nti kituufu anaakwatibwa kaakumujjuutuka. Era kati tuli mu kunoonyereza n'okubuuliriza ani gwe mubadde muwa ssente, muzimuwa mutya, ye yazibasaba oba mmwe mwazigamba nti katuzikuwa? Ebyo byonna bye twagala okumanya tusobole okutereeza eddwaliro lino. Mukono General Hospital lirina future kubanga liri kwayiwe, likola ku bantu bangi. This is a growing population. Abantu betujjanjaba wano bava okuviira ddala ensangi mu Wakiso District, okuva e Kampala, okuva e Kayunga, okuva e Buikwe, wano tukolanga kumpi Regional Hospital. Omuntu bw'omuga nti nkureferinga e Kayunga takkiriza, agawunziza otya emabega nga kkooti? Bw'omuga nti kankuzza e Kawolo nti nedda, waakiri bwe birema wano Kampala ndi kumpi. We need to be monitored by now Mulago oba Naguru, kubanga be batuli okumpi era gye tusindika amangu abalwadde oba Kiruddu oba Buziga oba Kawempe. Musaza Mawogola Abatuuze e Ssembabule banaabidde mu maaso omuvubuka ne bamugoba ku kyalo nga bamulumiriza okwenyigira mu bikolwa eby'akalogo kalenzi. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito kalukuviire ku ntono. Agobeddwa ku kitundu yekiyita Mulindwa ng'ono atemera mu myaka nga 32 ow'oku kyalo Kinyansi mu ggombolola y'e Mateete. Mu lukiiko olutuuziddwa ku kitundu nga lukubirizibwa ssentebe waakyo Vincent Kizza ng'ono ayambibwako ow'ekinyansi ba Emmanuel Katongole, Abatuuze balumiriza Kiyita Mulindwa olw'okugula ebintu ebigambibwa okuba amagini asobole okugaggawala oluvannyuma ne bimulemerera.
Mulukiiko luno olutwe olwetabiddwamu n'ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu OC wa poliisi Ssembabule afande Hidduja Abdul Nasser. Abatuuze bano bagambye nti ebintu Kiita bye yagula byakabattira abantu babwe abawera ddala bana okuli Tone Ngolo yali mukozi we ssaako mukyala Katono omwana we awamu ne mukadde Tereza. Abatuuze bano balumiriza nti Kiita abadde agenda asuula ensimbi naye nga buli azironda ng'afuna obuzibu songera ebintu bye bino bye bimu bibadde bikozesa abakyala ekyaviirako ne mukyala we Bulunda Nakagwa okunoba. Okusinziira ku bukambwe abatuuze bwe balaze awamu n'okwolesa mu lukiiko nga baagalana kumugajambula bassentebe bombiriri bagambye nti tebalina kyakukola okujjako nga Kiita abaviiridde kubanga tebalina bukuumi bwe. Afande Hidduja Abdul Nasser naye agambye nti wewawo poliisi tekkiririza mu nsonga zino naye okusinziira ku bujulizi abatuuze bwe baleese talina kubuusabuusa waliwo ensonga era ono naye amuwadde amagezi ataasa obulamu bwe asegulire ekitundu kino. Wano awatali kulonza lonza Kiita Mulindwa akuttemu ebibye olwo n'asegulira ekitundu kino. Nze Jimese Kabito kula CBS wano Emawogola. Kama kowe saza maulire gafe agafa mbuganda. Omwami wa Kabaka owesaza Butambala Katambala Haji Sulaimani Magala abuliridde abantu b'omutanda okwongera okweyisa obulungi mu kiseera ky'ekisiibo n'ekisiibo nga kiwedde ate era banyiikirire n'okulima. Njagala okwebaza Mukama Katonda atutuusizza wano mu kisiibo kyaffe kino. Nga tusemberedde ennaku ezisembayo mu kisiibo kino ekyamazima tutambudde bulungi. Mukama atubedde. Mbasaba bassebo ne bannyabo okubeera ng'empisa yonna gye tubadde nayo mpisa eno buli kimu ekirungi ekijjidde mu kisiibo kino tusigale nakyo bwe tunaatwala obulungi Obuganda mu maaso. Bassebo ne bannyabo abantu ba Mukama. Ekyengera ekirala kye tufunye enkuba gyeri bane tukeere tusiibe mu nnimiro tufune ekyokulya ekinaaba kisoboka n'ak'okutunda tukafune. Mukama Katonda abampeera omukisa. Idi Mubara. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.